kula mu kibira ekya gavumenti ekyaliwo twakikikola kitya. Omubaka w'ekibuga kye Mukono mu Parliamenti Betty Nambooze Bakireke ali mu kusattira oluvannyuma lw'abatuuze okusalawo okutwala Kasasiro waabwe ne bamusuula ku kikomera kye mu makaaga agasangibwa ku kyalo Nakabago. Kasasiro ono ali mu kazambi ow'enjawulo okutandikira ddala ku ppampa z'abaana okutuukira ddala ku mbwa ezifudde era w'otuuka okumpi n'amaka kivundu ky'ekikwaniriza nga kinaagamba nti tasobola kukigumiikiriza. Nambooze asazeewo okuyita akulira ebyobulamu mu kibuga kye Mukono musawo Livingstone Mulindwa okusobola okumutaasa ku batuuze abafudde amaka ge basuula Kasasiro era ng'ono asanze akaseera akazibu okusobola okuddamu ebibuuzo obwedda Nambooze byamubuuza ekibaviirako okusasuza abatuuze Kasasiro olwo nno ne baviirako okutandika okumumusuulira. Omubadde mwateekawo nga kanso kifo ki abantu b'ekitundu kino we balina okulwa gabeji kakati enkola twagigibye okute kugaza ekiyinga ebifo byetusula mu Kasasiro kakati otyo emmotoka eyitayo DNA sisiti mukama anagambye sina mtu fakisi kati naye kati sisitimu gyetukozesa bagiyita dot gabeji collection kyanga basuula kuno oku naye omanyi lwaki sibanenya because tebalina alternative. Mulindwa waliriziddwa okuggala ennyumba z'abapangisa nga kuno kubadde kusuulako abapangisa abasukka 20 wabula nga tebalina kaabuyonjo era nga bano be bamu ababadde basuula Kasasiro w'omubaka. Ensula ziva wano ne zikuŋŋaana ne zitambula ku kyalo kyonna kyonna ne zitwala obukyafu. I'm going to go to the enforcement. Naye teka tubali kikyamu kyembafunyemu nti ffe tetujja tubajja kumenyawo nankani kati bo be balagira ggwe. Ennyumba zino abatuuze ze babadde bapangisa babadde balinako kaabuyonjo emu nga baasibawo ekinnya kitono nga kye beetoolooza ekiveera era wano omusawo Mulindwa abalagidde okukimenyawo olwo nno n'ennyumba bazaamuke. Era muteekeddwa okuba ku nnyumba zi community kati mugitadde ku bulabe ebyo omukulu ono abantu bange baleme badaŋŋambye kuleeta siiru for now kati gwe bagenda kuteeka siiru ogenda kuwebakawa nenyogera n'omusawo nanzikiriza naŋŋamba ndeke toyo eri ku ttaka oli bali kibaganyi ne mukyala wa ayimiridde n'akola wa bino kuvaawo era tugenda kuvaawo nesawa yakakati wali ali wasawo twali tusaba atisti batwe wiiki ng'emu oba bbiri funu buli omu asooka yeekolemu omulimu anoonye ku sente asobole okuvaawo wano naye kati esaa nobaŋŋaa nti noggalawo otambula ogende ŋŋendagenda era ŋŋenda twaza kati ekyatoyi mugenda kukola mutya ekyatoyi kyekitoofu tna kyetusobola kukola kati okujjako era nga basazeewo ne batukiriza ne bakaleka nga wekale kubanga omuntu bookera ku makya n'omugaa nti wano vaawo kiba kitegeeza baalina okuvaawo kituuse tutandike n'ofuna public toilet kubanga wano tewaliwo omuntu asobola kwesimira toilet mwabo tewali tekewo public toilet oba mbasasuza ku mulyango kale for maintenance ne mugiwa community nemugamba chairman toilet yeno mulabe engeri gyemugimaintaine Oh, you're not going to get a